gasimbagana ne bannamawulire wano ku Radio Simba mujja tusubira kalanga mukaisemu. Nina Aisha Kabana, nina Siraji Bwama ne Charles Romshana. Siraji awo ntambudde nsese tuseewo. Kampeni za Kamalina kumeka 25 kati. Lwaki obwemupi kunkaga kwetano si bukulu mu campaign eno yonna for the first time sinawulira ba campaigningira bwemupi, sinawulira ba campaigningira bwa mayor, aba campaigningira obwa president ndaba bagenda besesetula. Omanyi emyaka giwezeeko emabega nagenda okulaba mu ggwanga erimu bwe balonda ne bwe bategeka bagitani presidential debates. Aba International Republican Institute batuteeka mu sente ne mugana nange gaya tegule nga bali basuubira wano ndoza 26 if I'm not wrong tuwajja kubeerawo presidential debate. Gawaya tegule nange bali batuwadde nga ffe tugenda ogikubiriza. Era sente zaabwe zo twaziri aba Republican Institute siyinza kubeegaana kuba baateekamu okuteekateeka, baateekamu okututambuza, okulaba ensi awalala. They are so polished that emyaka ebiri mu advance twali tuli mu preparation batuteekateeka birifaanana bitya. Kati gye twagenda okulaba nga bali bwe baba bateekateeka abali appearing mu presidential debate ngaga nti afunye percentage points eziweze 10 mu opinion poll abeera qualifyinze okujja mu presidential debate. Era mu media house emje twakyalira nga batuga nti ne coverage esinzira ku ekyo nti gwali wanzi wa percentage points zino tusobola okwogerako abamanya amawulire tubuyita bu brief bakuteeka mu brief. Yaga nti Charles Romshana muka brief kati ono n'okumusangula twandibadde twamusangula talimu ne bafunayo ka brief we bakumenya ne baga nti abakulembedde mu bebalwa nti ono no chofola ba America beerayo ba presidential candidates abawere 15 ne abantu bamanyako babiri owa Republican nendoza omulundi guli omuntu eya breaking in nayingira yali Ross Perot. Abajukira Ross Perot Green Party Ross Perot nayingirira bano ne bajja ne baga nti ne Ross Perot bamwogerako ne ku debate bamuyita kakati awo wenaganya nti kati wano bwe tutuukaawo nga tukozese ekipimo Uganda wano kati Joero Tibuhabura Museveni ne Kyagulanyi besisemu Siraji abadandaga poa nanga nti ono nali simusubira Siraji ojja kunsonyiwa okwogera byoyogedde nga tuli kumpewo era sibyegaana Siraji agana nti ono nali simusubira completely naye akubya akajji nti akubya akajji nasembera wano ninabye nayogera last week nebayo abampalalira nga nti ono aina entertainment value ono alabika bulungi nandi ekubisiza naye self ebyo kambireke naye aba basatu Mwami Museveni Kyagulanyi ne Poa basolobyemu batate presidential level nze omulundi guno possibly because of COVID sina feeling ne presidential campaign sinafuna pulse ne palpitation eyemirundi giri emirala. Nina omukisa nti mukyenda mu mukaga nali mukalulu buterevu nali agent twamuyitanga general agent nganze general ntwala ekitundu kya Buwamajja okutuuka ejjalamba Mitala Maria kulwa Dr. Simongerere nagamba abeeka busu form zange bazindekera nenzitereka mpaka juzi teriyo yansaba DR form zange mu 20 nali very active both nga munnamawulire but also na wagira Dr. Chiza Besigye mu 20 ne muganange Kanyerezi kamya very vehemently 20 nali mawulire and I think I saw it all so much. I can describe the election. I don't feel the same fire. I don't feel the same valve. Okujjako the violence that has picked up. Nene violence simanyi nti eri yes eri ku campaign wano nene alaba violence mu 2001
bano gye bachampioninga ba Romsha na Baisha mu 2001 sibera nko mukubi wa migo Romsha na govugamba naye wali part of the state infrastructure mu 2001 yali atrocious. Ntera nyo kuweza kibazo nkyanonya ani amutuma alumbe Romsha sinza kunola Romsha na watwala myaka 10 babi naindi mufuna Romsha na nafuka roba to the extent that eriyo kapere yankubira nampereza message na Romsha natadda ku radio yafe kunze kati ono kadingo yayita abajja ku radio yakola ati but never mind. Ndabye 2006 at an obscene level. Nekuluno ndaba. And me, I've never justified violence at any level. But lulina bagamba wano ku radio. Mwami Museveni mulaba kuluno yeyagala muno kweyagala. But Siraje, one, luli tubadde ne campaigns of presidents nga naye kugendera kwezo obwa member wa parliament nga ziri ferocious. Bano Baisha babachi. Bagenda mukasidise bagenda undercover kati mbuza Siraje sibuza Siraje activist ayambadde saati ya DP mbuza Siraje mwana mawulire amulake ntinali ku steha yawo kulonda kwa kina nawe kwabererawo okosa kulaba maskini nga nali mpagi nga sironda naye nali omu kubakuuma obululu bwali box bwali nga mu box emu ayini munya nga tufutu wagira ojoko mulozi ya bagitanga Makindye East sabagala gwe yalekera akalulu ako twakakuuma nga twagala bakabbe ne enziba gye bakabba mu yali yanja wulu nyini era amasasi nali nsula ku Ismail Road ya ani ojoko mulozi embuya onako nalusiba mu manhole ya Petraturinga n'ebisende kino ekibikka ku kibayitako bayirwana bange bonna bali senior arm officers bwenzija mukachenda mu mukaga au Siraje bwatandika ebyo kyazona amanyi mukwano gwange nali mukachenda mu mukaga era musanyufu nga Siraje atandise okugenda munyumiza bwe yekweka mu manhole nali ntandise okuwandiika ebyafaayo bya America mu katabo ka Shariati ne ba presidents bonna nga nzijamba serializing nga namukwano gwange mpa ku bitabo ebyo World Almanac ku US Embassy netuwandika omutwe nti akabwayi yasoma byo yabyanswa nga ye interim electoral chairman ne bampita nti akabwayi ampita kanabi bali mukama bani banganti ngenda yo kulokuta bali bakwata abamawulire ku lokutano nga tubaba ngenda yo waliwo commissioner ya oluvanyuma yafuko wa China nantwale wa akabwayi nanganti ono bano bebakuwandiseeko kati nentandika okumanya ngenze kasita bakama bange bamanyi enkoze eki nanga asikie kikuyisiza nenegatibwako omukazi wa BBS ne chairman wa DP mu Kampala wa mitanga Charles Lubowa nebatugamba encha mugenda Kisoro twabadde mu meeting ne ba campaign agency ba President Museveni Biden yali gundi mukulu bidandisali Wasemogere yali mukyala mutagamba owa owe Makerere yali honorable Chanjo basazeewo president we yagenze Kisoro ne bagamba nti abayekera balumbye Semogere yabadde agendayo tate kwa kugenda mugende mukole independent gundi investigation mutuwe report ni banga nti boyina okutuuka wano sawa mwenda ne bagamba sina na gaali sisobola kutuuka wano nti they will facilitate you ne bagenda that is the manage zinafuna mu kalulu konna desirabanga ko Biden nti ndizifuna mu kalulu akaddako nitugenda on a guided tour twasula town esooka ng'ogenda okutuuka Kisoro we twabuukinga okusoma tugenda Kisoro ne batutambuza ne tuka mu komera nga waliwo abasibe bamenye noga nti abayekera balimenye ne batudagawo bakubidde abayekera ne batwaga entaana omusajja omu yali wa DP nangira bwati nga ngenze nga tubatukiriza kuvaayo nagenda mu kinaabiro ekiri open yawo ngene nfuyise nangira bwati tipiko Siraje nangamba nsula wali nja kubulira ekituufu ekiri ku malaala ako kati ne muganja kudda kasitanda byewo ne tukomawo eno yetusula ne tuli ekyeggulo ne ntoloka ne boda n'enzira yo ewo mukadde ne mukonkona bagenda okuzuuka nga nakomyewo dda nebasi kati olwokuba baali batuwaddeko sene nga tugambye endala bazituwa tumaze okusayininga report
nenkomawo ne batuliza buli omu ne bamusuula ewuwe enkoko mmere biki ne sente zange ne bazimpa naye nze nenkola minority report isi nagiwaako kopi nimbabuulira bwe naveeyo eyokubiri nenjiwa mukyala mutagamba they didn't believe me ebyaddako akalulu kagenda mu maaso era Samogeti yagenda wa Kisolo twaline Kanaabi ku masiraawo nga batandika okubala akalulu obululu bwali bwamu Kinaabiro ng'oyingira mu kibokisi wekka nga baleeta obululu obwesibye bwe buti 10 nga bwamu 7 baleeta kamu ne baleeta kamu ne twewuunya twali tukyatambula bwe tusanga abasisita nga bali mu uniform naye nga bazina amazina nga balabika bawagira akalulu kaaki ka President Museveni eyo regime okukubba ne kuddawo nenkavali nga bonna okujjako kano sikakavalinze incidentally naye enjawulo eri mu bululu bwa Museveni abamuvuganya balwawo okukola ki okugitegeera is only this time nti change eri emu byokka president wabaddewo wali sure nti eno region ngitwala neno ngitwala tulina abalonzi milioni 17 evuganyizibwako abantu 11 abakyali mu race ne bw'otunulira kati obaleze ennaku 25 z'ogambye osobola okumanya ng'okozesa psychology of influence nti eno weevu bweti ekyuse mu Buganda luli mu Buganda wabaddewo issue egamba nti oba Besigye ne Museveni bava wamu lwaki tetuweera ddala Museveni ne tukola ki kati waliwo weevu egamba nti 6.5 million ez'omu Buganda waliwo candidate gwolaba nti azitwala nga balonze nga nkya ku Mande ku lunaku olw'26 waliwo weevu egamba nti mu Eastern ng'ogatiddemu n'Embaale nawa waliwo candidate omwe azitwala incidentally oyo gwe neewuunya nti agize naye omusuubira okubanga ku miliyoni ezo Eastern ne Western mu Central ne mu Eastern of course mu Uganda tanaba kujja nti asobola okufunako wakiri akakaddaaka kamu teriyo ali sure ti President Museveni mu Buganda Katikkiro wagambira nti bannaye ffe tetuboola buli muntu alonde naye abatulugunya abantu mubatunuulire abagoberera ensonga zaffe semateeka semasonga 5 muzitunuulire abantu ku semasonga 5 mu Buganda bajjamu emu yattaka nti ne bwogenda kati n'ogamba Kayunga nti mbawadde referral hospital nga babagobye ku ttaka bali lesi bagenda kuvaawa bwogamba president kati ali ku defensive mu region ezebbiri nti bwogende Kayunga bagamba nti eddwayo weerine tetulina bwe tusula bwogenda mu Busoga kati gyali alina okuvaayo nga nnyonnyodde emmere gye yabajjako gye baali bafunamu ssente bikajja ebigudde ebbeeyi bagenda bitunda ku factory emu etatwala na 50% of their production nga n'ebweru bakyabaganya okubitwalayo Embaale yalina obuzibu okunnyonnyola emmwanyi ezisinga okubeeza ebbeeyi zibalimayo nga zigudde ebbeeyi si mu Uganda si mu Africa wonna naye okusinga mu Uganda kati oyo n'abeera ng'ali ku defensive ekyokusatu n'avaayo mu speech ey'okusaana n'agamba nti manyi akiza akiddiŋŋana ekyo of course manyi ababadde bannwana within mu Uganda n'ebweru naye abo mu Uganda nja bakolako yabadde eggulu alina bannamawulire babiri beyasisinkanye I've never been sued of defamation in Bampangula mu Uganda n'abagamba abannwana gundi ne gundi ng'omu abadde mu electoral commission linda akalulu kakoleki kagwe and very soon ogenda kuwira omu ku abo nga tandise okwataakinga abo abantu so Museveni amanyi abamulwana within the system n'abamulwana ebweru waki wa system kati akalulu kazzeemu ne gadgets zetatunda mu hardware ya Uganda Bobi Wine yaze ne jacket ya bulletproof tolina dduuka lyo jejjisanga mu Uganda where do you think that is it police protecting him police in any case actually ebintu waliwo ababitunda wano fine naye police Museveni emugyeko bulu almost 20% bwe yandibadde afuna nti this time round osanze bannamawulire nga bagenda ku headquarter ya police nti kino kiyitiridde kati area eriemu gye bayita swing state eri mu western bw'ojjako 11% 17
ojja awo akalulu wokabalira as of now naye kasobola okukyuka okusinziira ku ngeri omuntu gyayisa gyaneeyisaamu kuba kati president abadde agamba nti bannaye temukuba nkuŋŋaana ebusi yala okubye nga luli open lusukka mu bantu ebibiri nejjinja abikubye tulina kubeera mu open buliri Charles Romshana Gasimbagane ne bannamawulire wano ku Radio Simba Peter Kibazo mu studio z'ogikwanjulira Aisha Kabanda Siraje Rubwama ne Charles Romshana Aisha oli wakati mu campaigns Charles abadde wadi wakagama chiko jomu we but it's okay Charles it's okay Aisha Kabanda isi mkuru Kibazo mkuru Kibazo mu democracies from societies nyingi kunsi abamawulire what you call media houses zibeera ne agenda yazo zibeera ne agenda oba zibako ne byetaago byazo bw'otunuulira media terrain bw'otunuulira abamawulire ba Uganda si kyangu kufuna agenda yazo nomanya anti kati Radio Simba eno ya agenda TV bwetu oba NBS oba NTV eno ya agenda it's more especially mu biseera bya mukulu Museveni now kati ebiseera ebingi actors kati nga gwe talk show hosts bani mubeera ni agenda ya naye still defined kati bw'otunuulira media terrain mu central Uganda abajja dominating talk show hosts guests analysts ebiseera ebingi bateera kube babadde Anti Museveni ante NRM abatutte abafunye airtime omungi a lot of airtime actually bw'okola study ejja kukulaga abantu bagamba aba Museveni tebaliiwo there was a time betwayina ku bimeeza abavubuka abadde beeta abo nga bona babayoro omundu gumu ne babo wa RDC ng'olaba NRM teyina bajogera n'otulwakuba nti teyina abasobola naye nga tebabiriiko nga tebafaayo nnyo but interestingly mu central region media were dominated abawakanya Museveni nga ate Museveni awangula by around 55 to 60%. Now kati ejo tenaba kuchuka nnyo yesera jabada kugamba so kati nga waliwo areas ezentandikwa mwabo abawakanya Museveni 1 northern Uganda 2 part nene nnyo mu eastern Uganda ng'ogyeko Karamoja ogyeko Sebeyi ogyeko Abusoga kati inga ziri endala ziri contested naye nga Museveni ali dominated okusinga nnyo Muteso nga bamukuba now kati Besigye wabajira basemogere wabajira nga that consensus yali constructed nga yo base weeri kati nga kyotunuulira okutulootya mukulu Museveni mu central n'omudominatinga mu western Uganda now bw'otunuulira rise ya Besigye nga issue ya tribe tejja issue ya region etejja because yagula bwe yagende West Nile Arua rukunjiri bakkiriza na kati Besigye yafuuse president because ebifaananyi video ezava mu West Nile ngola video eziva mu Teso so now you have the result and result 70% mu Kampala is opposition. That's I think the same with Wakiso. Naye bw'ogatta zonna mu Buganda Museveni is around 50 around 55 to 60%. I'm last elections. Okay. Talking about last elections. I'm talking about figures Museveni zatawakanya. Oh. Yes, at least he concedes is 60% in central Buganda. Now there was an area najogera ko ne Mwanga Kivumbi which was very interesting. That's Butambala. Nga Besigye obaba wakanya Museveni descent ngeri around 60%, right? Naye nga tayina polling agents. Besigye aleta ina polling agents.
but what are in polling agents ate nga awanguddeyo Museveni by around 60%. You get that organizational deficit. So where are you now? Woli leero waliwo olutalo ani dominating 37%. That's where the battle is. And naye nga 37% eyo eriwo Museveni jakkiriza it was possible, waliwo possibility nti esobola kulinnya okatubala at 40% because Aisha Kabanda teyali mu 40%. So government Aisha Kabanda ayongedde has joined the same. Nga there was a possibility it could rise, but okurisinga nga wetaaga bintu bibiri. Ekisooka wetaaga organization, ekyokubiri wetaaga ideological clarity. Nsonga kyevaayo ndoza katawo kyewazo wofunira ekizikiza nonga naye sibitegeera because waliwo otuukanga si violence nga siki nola media ensonga kijeerese ona wakanya mukulu Museveni jaina. Now so Museveni strategy yet at strategic level and tactical level nga yekyayagala okukuba is organization. So butam Kyadondo Kyagulanyi jawangula constituency already yali evudde mu mikono ya NRM stenda sebalunga bamaze okumuwangula it was Katinti naye Katinti oba munafu oba si munafu Charles, actually I think NRM yali egezezaako okujiwamba because constituency eyo originally yali mu Sam Kaleganjuba. Sam Kaleganjuba bwagivaamu Sitenda najja n'agiwangulamu omulundi gumu. Sitenda bwagiwangula nga Mwami Kaleganjuba actually are retiring. Mwami Kaleganjuba akomawo omulundi ogwokubiri akuŋŋaanya abavubuka ba DP agiwa Muwanga Kivumbi. Muwanga Kivumbi bakaayana bagirwanira n'omugenzi Kalooli Kiwanuka. Bale mu okukkiriziganya Sam Kaleganjuba n'agamba kanzireyo. Ogwo ye politician yekeera ngamba semujuwano nti kyanswazaako kyokka nti with all his clout alemeddwa okukola arrogance ya Njuba. Njuba 26 yajja okwesimbawo n'atakubayo kipande n'ekimu. Kankuweeko information constituency eyo originally yali etwala n'ekira. Yes, I know. Mu voting pattern yaabwe Nangabo n'ekira. Mu voting pattern yaabwe Nangabo yali teberanko ya opposition. Nangabo yalinga eronda NRM nga side y'ekira eno yeva obululu bwa opposition naye nga bali batono n'okugigabanyaamu initially kujjawo domination ya opposition baji restricting ku side y'ekira Nangabo esigale ng'ekyali ya NRM. Unfortunately NRM era negirozinga. Yeah, but wotunulira Njuba was NRM. Njuba yali minister for constitutional affairs. We tuyingira mu CA kati ye movement ye group ya fuluma ne babesije naki but again okufuluma nga you would see ideological clarity olaba direction in terms of politics engage bagizimba Charles Wunzi katutwala tugede waisho very good. Now kati so mukulu Museveni ichanda badde threat ye ku descente ne erinnya is organization. Now kati ne wajja mu Kyagulanyi najira ku bintu bibiri, one drama and two tourism. Yes, tourism. Kati of course kati bwogenda Sebeyi other than touring wogenda okubuilding a system enatuka ku kyalo e contesting ne NRM rugenda kubera rutalo. But Museveni is wale bwe mambulira speeches alinga alengera third force which is conscious and which is violent. Aisha obude buduse Aisha nga okwata omuzindalo omanyi a lot of times twerimba ngojeka akalulu ka 96 Siraje ka describing nti twakwata twasanga nga mu boxing osanga obululu 50 nga bonna bwabadde wamu bwebuti nga bayingidde mu kiveera ne babusonzeka biri mugumu kyazono without a doubt. Nawe Aisha mumanyi nti akalulu ako no one will ever have credible evidence that the results were this. Kubanga zino zinakasongola is a virtual electoral points bazita polling stations, virtual electoral polling stations zebakola
ze explaining akalulu emirundi mingi to the level that mikwano jange I don't know yet mikwano jange abawerako mikwano ja Rom Shannon abafuluma out of the favor with the regime ndoze yali asikade yali Moses Byaruhanga, but even Moses Byaruhanga now is barely visible, but I know he works, but he's barely visible. Emu ku crimes zaabwe mu lutuulo olumu mu kunywa chai ne anko waabwe omu ku bo yali azanywedde ebyokunywa ebirala ebiwerako namugamba naye anko kana akalulu wakawangudde ti neffe tuli responsible okukuwanguza koli nti nanga ndi ati ffe twakabba ko ye gasiya temusobola kubanga namugamba kati ne batandika ku discussinga percentage ne anko waabwe nga bano waga nti 60% y'akalulu koke wafuna kaffe ono mnywanyi wanga atudde wano tajja kuneegaana kati oli omulala kojja bwe naga nti mama akola nnyo mulinga mu 30% awo naye nga bo baga nti 60% naye ogenda kukijjawo ekyo bagenda okumaliriza buli eyayasamya akamwa mu meeting eyo mbu nze tuli responsible tuli eno nabo tunywa chai ku kirasha one outshining a boss you never outshine the boss. Aisha nina mikwano janga abali involved mu 2006 we batukira 28 nga bafiringa be bali responsible kalulu kano omukubona nyini na TV station nga baga nti fe technically fe twakawangula eyali inspector general wa police yanchima wano ku radio nga nsoma results ekiro nanga nti nali nsasamaza abantu mwasomanga ko bye mumanyi nga baku kati nga results nzisoma nga ziva mu sources bbiri ez'enjawulo bwe yajja ekiro muganange Medad Lubega Segona yanga nti kibazo tova woli toyogera ne IGP nga senatuuka Segona agenda okutuuka wali nga tuli awo wabweru ffenna IGP yennyini bwe yajja nga mukambwe nnyo nanga byosoma obijjawa nayoga nti mbisoma mbijja ku Lwomushana Avenue ku floor number 11 ekizimbe bakiyita Lwomushana nakakala okay but please make sure you balance you don't excite people bring this kati nga yalita manyi nti eriyo omuntu amanyi nti Lwomushana building ku floor 11 eriko tale center eyo yakasuke enambo nga simanyi oba ye yakasuke enambo I do not know whether the results we got were from the Electoral Commission or were from 11th. Gato ina kapasite ekijjawo ekyo kati ekyo ne kigenda therefore kati zinezo okuluno batugambe naguru wano waliwo ennyumba yafaanana ennyo eri 11th floor so the results we discuss are they results worth even talking about? I've said at least this one he considers olinga kyusiza ekibuuzo kyo no genda maaso nekiri naye mbadde respondinga ku muganange wano akalulu kano obutafaananako obulu bwe tuze tuyitamu simanyi oba nange sigoberedde nnyo presidential debate and campaigns tekanaba kuba issue based akalulu ka 1996 mujjukira mutwafunira UPE oluvannyuma lwa presidential candidate omu okujja nga asuubiza UPE omulala asooka bana ne bimuyitirirako akalulu ka 2001 kali centered nnyo ku graduate tax graduate tax muntu musolo gw'omutwe abaana baffe tebakimanyi nti gwali nawo naye Besigye yajja nga jidde ku musolo gwa bwanajja agenda kujjawo many of the direct taxes ezaaliwo President Museveni yalabanga ekigenze kikwata abantu omubabiro even before the end of campaigns nga akideclaringa kubanga as an executive chief alina obuyinza obusobola okuteekawo ebintu ebimu bwe gutyo omusolo bwe gwagenda akalulu ka 2006 kaali nnyo ku social services masanyalaze gafuka masanyalaze n'enguudo biki kyovola ba later on budgets ezaddako za focusing nnyo ku bintu by'amasanyalaze n'enguudo naki n'okuvumirira basala musumba ntemu abagenda ebungereza okugamba abangereza nti tebazimba ddamu wano yali ya kisiru kati olwaleero
akalulu kano kali is a generation kind of iringa generation ziruvuganya kali wakati wa generation amagamba nti no it's the time we take charge egamba nti mukyali tulina okubalabirira naffe tukyaliwo no matter that's why gundi ne bwalaga Robert Chagulanyi ne wagenda mu bifono byalowooza nti agenze kulambula nga bwempulira mukakanya nti agenda kukola obulambuzi ate nga inayo ne ba aspirants ku parliamentary level asangayo abamuwagira probably abatawuliranga na kunyimba ze nga tebamuwulya nkonga ayimba abatayagala na message tebagala na message bagala kulaba identity twagala kukyusa no ye waffe omwana ayogera kigambo kimu tibukyanga ntandi tuva nazaalwa ono yaliwo nenkula nange nzadde nfuuse taata kati alabanga buli kizibu kyalina akina because of this one ayina okukola ki okuvaawo ebirala tebagala kumanya so akalu kano Peter kali wakati wa generation eri outgoing ne generation elowooza nti erina okubanga taking a charge kati fe emyaka gyaffe giswinginga kubanga eyaffe generation yatuulwako kakati tuswinginga abamu badde eno abala bakola ki abala bazzeemu ekirala akalulu kano gyensikanya ne Siraj waliwo region kati nga region ezimu eziri clear teno region eri bweti tetuna gwe tukayana naye nga oli agamba nti tasuubira nti President Museveni mu district nga 3 ze yamenshonye tajja kwongera polling station name kati oyagala oba toyagala oba issues ziri ki in some particular districts yadayogera oba issues ziri ki tebagala kumanya kyo kirabika Buganda is a done deal that Buganda is under Kyagulanyi Robert Sentamu ekyo kiri clear ekintu omuntu andisappointinze amanye abaleeta abakwatagana ennyo ne ono yali mukukuba akaluko badoyogerako akamugoga nti kati afuuse presidential candidate kati abamuwagira baali balina ekirowoozo nti ono ayina capacity egy'okutuwagulirako ku kiwayi ky'aba NRM kubanga aba NRM bamukkiririzaamu aba NRM abakooye saidi eri nga bakooye Museveni bajja mukkiririzaamu sinabakulaba nga ayinako ekiwayi kyavuze Western region abamu baali basuubira nti muntu ajja kugitasala ne tumukunda agikole ki agisale maybe muntu has succeeded okutwala the Kigezi part of it naye Mugisha Muntu yes the Kigezi that's the Kigezi part of it bafumbira bakyaba naye this central Ankole region naye erabika tewali yasobodde kugipenetrating kugiyingiramu n'abaako kyakola ki n'abaako kyakola studying north eno kati Peter kyobadde ogamba nti tonaba kuwulira muliro kyekibadde kikola omuliro gwa wano mu bululu bwonna bwe tubaddemu mubaddemu fleet of vehicles ng'etambula ng'egenda in a particular direction right aliwudda weeri eno zonna ne zigenda agiwadde omuliro agiwadde tubatwala mulina emmundu tulina abantu ne bavuga ne bagenda kana akalu tekabadde mu kusomba bantu tekali mu kusomba bantu omuntu agenda n'asanga local population n'akola ki n'ayogera neeyo radio mwena babatulira ne bafotera mwena mwetya tewali ayina mbavu kubako kyakola ono tomukyaza so there's no debate Peter mubampimba kyaze mumbalete there's no debate tebalina bwatuganye kukyaza sajja wano tebanagana tugana kukyaza tebalina sessions baganya kuhostinga Aisha let me say this nti ekisooka nti teriyo kipya kukugana abantu kugenda ku radios eziri e Kampala all the time zibadde ne liberty a fairly way okukyaza abantu abawera radios eziri up country but DC some Johnnies bano basakwa n'abalala abafaanana bwe batyo they become lords. Don't reduce it to the this is the Kankwe information. No. But DC mu countryside bafuuka balodi ne baboggola throughout the period kati as we go to the campaigns ne Kampala ebayambako kati kankubulire Peter emabega keeri twafuna information egamba nti tulina order okukkiriza Kyagulanyi yeetaaye mu Buganda naye awalala tajja kufuluma strategy eri nti area gy'okapchalinze katukuleke kuba tetulina kyakukolera
nete tugenda kuwa abantu balala I'm not sure you have captured Buganda. You say that Maybe Buganda has a different definition. good inda ko jakulaba gundi zijja kulaga tetugenda kuba wamukisa kuyingira areas endala fe tukozeko campaign olona tusana complaining ku bulwadde bwange ku bulago bwange kubanga natuse kurale emu nga nyina kubeera nga mvuganya ne police nga nze nyina kubeera nga nyimba nakozesale na kuyimba batuganye tetugenda kusalawo kuba wamukisa to communicate oli atusana oganti mukole drive ne motoka yemu ne boda 10 tetujja kugaana botuuka okwa nakasokunganya abantu tugenda ku dispersing so campaign esalimu communication onosubira otya fire joyagala eyo gasimbagane ne bannamawulire abagenda ekigogwa mbasasira era mbasabira Sheikh Muzata muzike n'abagenda okuziika awalala abanagenda okuziika Savimbi olunaku lw'enkya gasimbagane ne bannamawulire tubadde tubadde n'abaloscopo construction abazimba biodigestic septic tank bagamba genda wali ku okulinaana mo petrol station e Wazana ampuliriza nate